New members and making what you call way forward. Way forward. Kati ndamba de babaramba zinzenzi. Abalabazi akibamba inabaloya. Abalaba inabaloya. Abalabaloya basena bo. Kati libaza inaloya, aino kuda yewaka. Asaini ko lupapula. Kwenda bintu bituliko bya basupa. We here because we are superstars. We are finding way forward. Tuli ku lugendo lwa superstar. Olwo lugendo lumaso. Buli yali ajisa mu dekobe yali asambya abantu emyaka ngai. Biaya nona semu ko, apa bi pun apa dia no, aku mesti sematum, aku lebih dah di beku, tu mesut banget. Bako chosinga
bako choga ba olinga saba si saba nze ndi mugabi bagabi ensose gamba petuli ba superstar tuli bagabi tufana na bagabi tulabikibwa bagabi kwa wakati nze nesawe eno nze jeniko ndi sita munyenye yaka ewa luwewe bintu twebili munzikiro na umyagala byake nze nino biwa emyaka ebili sikola baaji ba maseka bagaga mugabe tuli mubudde bubi mugenda kuswala tuli mukadde kabi mugenda kulabika ku kamera gabaga gundi ajibuni toto yakaba ajibuni ateba bina abalumu abakirekere ate nabalumu temulumu temulumu nyote mumuza bibuzo bingi mulacho limba superstar gwo boli kale superstar kuwana baye uwo vuge moto kakati fuka stika ya face ya kitu mara kubera star nawe bomba kwa pakaka divuge baimbi cha babega seko e by the way kanzo kene base muli muyimbi naye na sina kutwega tako urunde ba super sagamba abayimbi betuli nabo kale be muri nabo kati wana wendi ne Mary Potter twera bila ku Twitter komanyipe basatu anyiga tuli bazibu tubera ku Twitter chikwawa. Instagram oyagala Instagram tulabe kola iki ngatoya iki ngaduka twesinga abagalo kube echi atete twesinga nyembu no waliwo cheke echivulu twesinga nyembu waliwo echivulu cha TV bambi ku mulundi kuno bantu weko mokisa na twesinga nyetu tubasinga aba muri namwe mwine echi bina cha mwe mutula bayo tetubera yo nza kwati muri manyije mugabine mfuri jawano muzei ngagamu matubu mwa maze takula ngai mulimu mulala kati nange nene unya nzo bulamu bange sikola ngai mulimu mulala kwali onda beko ku stage ya boda boda lwacha boda boda bo muwauliriza lwacha aba taxi 6 manya chikube chiji baba ulira nakaja ku kamera akanyama bona baba ulira mbade nsaba wembanga tebawuliriza abachala baba ulira naye kwati aba uliriza abayimbi ngate mulimu abachala na omanyi mu kuyimba te muli kakwa kato abantu bakama mbu party time job wali wano wali eliye zana ngawe noli msivu kati ovuga moto kakulu ga yakande bimeka omusaje akola nembaga ngojo gambo ko simuli era mumwagala kulima mbu aliye waka alinze mubazi wana basinga bazi alinze mubazi alinze omwami yagezo kola okubamba superstar ade nazo wamange nakuda nazo ate nkulalika ate tuwe bazaba wagezo kubanga beba tufula ba superstar mwe bali kugata bando ne muzifula bando Superstar. Kino kyetuliko tuli mu kintu kibayita abayimbi okuŋŋaana. Actually de mu association eno mwesoso okulaba abayimbi nga bawera. Sirabanga kukebere uma. Nze nagenda ko mu meeting za uma ne sirabanga nga umbe ina abantu bwe bati. Abayimbi bwe bati. So I think this is a genuine thing. Yes. Abasinga baloza ndi nobuli azze wano just azzerwa linya superstar. Abasinga bagala kubera bubezi na ba superstar. Net da sebo. Abantu abali wano bali ku mulimu era buli muntu gw'olaba wano yeesiimidde era buli muyimbi gw'olaba wano ayagala okujoininga ekintu kino because like our industry has been there for long katayina one voice so I think we want to make that one voice through this superstar United Association. Yes, sir. COVID akuyisizza atya kubanga maze emyaka ebiri tokola. COVID iba ne buli omu ekibuuzo ekyo mwandirekedde awo kitubuuza kuba COVID ye tatuyisizza bulungi. Naye gavumenti ye kimanyikiddwa nno tatuyisizza ffenna bulungi. Gavumenti yabateereddeo e-concert, online concert mbere nga mugikubwa. Ebitamanyi, ate ba superstar tebabimanyi, ate bataddewo bi what e-concert, sete tunabimanyako. Gavumenti wadde yataddewo ebintu era nayina okutegeezaako ba superstar, bandi bagatibani abagenda okuba endongo embanga topekka ssente zigenda. Mu e-concert. Iyo teriyo batatuliyo, tubanga tetuliko ba superstar. Tebaayo. Byabwe. Babikoze kuba ssente za mwa musoro. Basiridde. Eri adala. Okay.
Zasiri comedian ni, zendi muyimbi, ame artist, ame superstar. Mm. Eh, abalaba demo comedy, abalaba kolia bila zendi muyimbi. Oma sketchu. Oli muyimbi sebo. Yes, ma. Oh, surviving oti. Wakati bali mbo bafuna yo cassette ku YouTube. Wa. Gulo achi tunafuna ku YouTube sasa. Are zendi muyimbi. Yes, muyimbi, kuna mauli. Wena kali. Simanyi na ye kintu cho nacho nacho kiri zendi muyimbi. So simanyi cha kugamba. Yoko vidya tuiseza mbiti kuyumikuwa Ndera ambi buli wa mchi buli wa mwori mtu hali taterete Nechi mchi mchi tusingo kubanacho Echo buka gate buwe kuramu Mbiyonna biyonna gate viko mekeleze Kwa mekeleza tu ino kuramu. So that's nice. Na ori ze sendeza na banja? Ya gana na banja tukwe gaili denyo tukoye Aganjo kutuwa sente Gate ya tusubiza No kusubizo mtu banja Mbrekenawe vyo kusubiza abantu Mutumba gambe ngati no tugenda kuba tujja kubawa. Mu mutumba gambe ladala. Singa zijja kusimyo kitchoza. Sente za nabanja, sente za nabanja sente ntini nyo. Singa zijja kokolotya. Singa zijja. Era solo okuzilya. Ziteka kumi kukwa be wakane bazikuba. Abasinga baserebu mu COVID yono ba mu lockdown zinebe. Asinga batanze okuwasa bakole embaga. Sijja kuwasa ka. Tuna funa mchala. Mchala bangi bachali yo banji. Oina bakazi bameko. Omusajja tebamubalira bakazi. Aba konga yavaye na alagenso uwe. Kama kati ye yavudeyo na alagenso uwe. Nizi sina tu. Goina oina bachala. Zechali na bachala. Mchagezesa. Mchala mutana ba, mchali na bachala. There are so many guys out there to love. So Kenya zoku kama zechali na bakazi bangi. Eh ramba gala nyo yanakuwa wasabonna.